Tiakugoba wanokwe. Omwana we. Tiakugoba Nwagi tiakugoba. Omwana we. Nwagi tiakugoba. Yangoba mwana we. Siya mwana wange. Kwa msanja mwana wange. Nwagi tiakugoba. Nwagi okirabye. Oyikingide omuba tisibye bina. Bana mwana we. Polisi yatoka. Nwagi tiakugoba wange. Onoga yakanira mwana banange yakanira mwana polisi zingata banange Nwagi yani toba olimba Akwatidwa polisi agambibwa okuba ye taata w'omwana w'omuyimbi Winnie Nwagi era ngono yalabiddwako mu katambi ng'alombye amaka ga Winnie Nwagi okuba nga abanja rights ku mwana we era ng'agamba Winnie Nwagi amukirize alabe omwana we. Munnange ono nno akwatiddwa n'atwalibwa ku polisi. Tamanyi nyo bali mu stanti oba kituufu oba si kituufu kubanga tuwuliddeko abadde bogerera mu katambi kanino nga bagamba nti alese ne polisi eyaddala kitulitedde okwebuuza nti oba muyimbi Bizzy Nateete ali mu stanti oba kubanga gwa tamanyi Bizzy Nateete yakuyimbira akayimba ndi mulokole akaali kakoona Pastor Bujingo ne mukyala we Susan Makula era nga Pastor Bujingo yavaayo ne yeekubira enduulu mu UCC eberenga ejja yakayimba koona omuyimbi era kabanninga enuka kuba ku station ez'enjawulo. So omuyimbi Bizzy Nateete yavuddeyo ku pages ez'enjawulo n'akola posti ng'agamba omuyimbi Winnie Nwagi mama wa Destiny ye ababiri bagwa mu mukwano nga bakyali mu ssomero era yafunisa Winnie Nwagi olubuto ngali mu form 6. Winnie Nwagi yali mu vaka ya senior 6 era we yafunira olubuto era nga yagamba yali alabirira Winnie Nwagi nonta nti Winnie we yafuna erinnya n'akasente n'agamba kati bya musajja takyayagala kumanya. Omuyimbi Bizzy Nateete yavuddeyo ng'agamba nti Winnie Nwagi aveeyo akkirize nti ye alabe ku mwana we kubanga amulinako obuyinza. Winnie Nwagi yavaayo mu interview mabega kaawe yali etambula ennyo n'agamba nti newe bana babuyinza nabajja bakuba newe n'abakooti naye ajja gikuba as long as matters including omwana we because omwami ono tabaddewo ku nsonga z'omwana talabiridde mwana tetumanyi oba kituufu kubanga kigambibwa bumbu ye taata w'omwana we era munnange tujja kuba tulindira Winnie Nwagi aveeyo clarifying ku nsonga zino naawe abeere mu comment section osobola okuvaayo n'otuwa endowoozayo ku biki ebigenda mu maaso naddala wano mu entertainment circle ku nsonga za Winnie Nwagi n'omwana we kubanga ffe tukimanyi fire baby ndalayiro nti tali mulaba mukwano nze ya musindika era abatajja mulaba ne bontwala mu kooti nja kuleka mbakubye bonna abe kooti kubanga tebaaliyo nga nkola ki bambona abona naye